omukolo gw'Abaganda oguyitibwa okwamya ogutegeera ogumanyi gukolebwa gutya era lwaki baagukolanga kigendererwa ki ekikulu mu okwamya kati nkutegeeza ero ye kufulu eyasibiranga ddala amaka neeganyweza ye kufulu eyasibiranga ddala omumwa gw'omukyala mu maka Amaganda era gwayambanga nnyo omukazi obutaweebuula bba amuwa kitiibwa amugaanira nga ne bwe musango gutya oba balabe be bazze nga bamunoonya amukweka gwakolebwanga gutya baageranga ng'omukazi ali olubuto anaatera okuzaala ne balagira mu mulamu we atunge kaamungolo eno ntegeeza ensawo etungiddwa mu lubugo asuulemu ensimbi engezi n'ensiru nkiddamu asuulemu ensimbi ensiru n'ensimbi engezi ensimbi engezi tugiyita ennyami era eyo yeebaamu ekituli ensiru tebaamu kituli takomaawo asuulamu n'empiso giyita enkinzo kale ne bagera obudde nga buwungeeredde ddala bukunidde be kuni ne basembera ku mulyango omwami nnyinimu n'alyoka atuula ku kifugi kumpi n'omulyango bano ne bayimirira kumpi n'omulyango mulamu we omukazi era eyatunze ensawo eyo ajjamu empiso nga bw'ayanjuluza ensawo n'amugamba tunula muno olabyemu ki mu nsawo muno amubuuza emirundi 3 olabyemu ki mu nsawo muno n'amuzaako ogwokusatu kiki ky'olabye mu nsawo muno bw'akyogera ng'amugamba oli namwanjula eyayanjula ensawo y'abagwe okuva n'olwaleero nkutunze omumwa toddangamu kwogera bya mu makaago kuva n'olwaleero njagala ofaanane ng'ensimbi eyo ennyami gy'olabye jjukira yengezi ekintu ekyo bwe kyakolebwanga bwe kyaggwanga nga bayingira mu nju mukyala n'omwami ng'omwami abuuka mukyala we lowooza kyentegeeza mu kubuuka mukitegedde omukolo ogwo guba guwedde guba gukoleddwa kati omukolo guno tegukyakolebwa naye nga nkulaze edda gwakolebwanga era gwabanga n'ekigendererwa ekikusike manyi nti kati waliwo akitegedde naye nga omukolo ogwo gwe guyitibwa okwamya we gwavaako n'akayimba kali eby'omunju bino eby'omunju wajjangala eby'omunju tebitotolwa wajjanga bampaakali bantuulira ebigambo wajjangala eby'omunju tebitotolwa wajjangala ako gwe omukolo gw'Abaganda guyitibwa okwamya gwe gumu ku mikolo egitakyakolebwa ate gwe gumu ku mikolo egitamanyiddwa era n'abedda bennyini olw'okuba nti gwakolebwanga mu nkiso mu ngeri ya kimpukumpuku gutyo bangi n'abaagukolanga yagumanyanga ku olwo lwagukoze oba ozannya n'okuzannya okwamya naye nga yeyabanga ekkufulu esiba amakaago naawe kitegeere ate okitegeeze n'omulala kambagaliza ekiseera ekirungi ate tunaddamu naye mugule ekitabo ekiyitibwa Olulasangeye kye nawandiika kisomesezza Abaganda ebintu bingi Olulasangeye kirimu Oluganda olwekusifu ebigambo ebizibu naye nga binyonyoddwa amakulu gaweebwa ennono z'ebintu ebitali bimu engero ebisoko enjogera byonna biri omwo Olulasangeye kya mitwalo 10 kinoonyeeko yita ku 078 599 343 tukikutuuseeko waliwo effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 222 kya mitwalo 3 Bassekabaka b'ensi Muwawa kya mitwalo 3
olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi nakyo kya mitwalo 3. Funa ebitabo ebyo olwo nno naawe kinakuyamba wekumire mu kumanya bulijjo ate osomesa abaana baffe nabo babeeko bye bamanya. Ebitabo ebyo binoonye ku 078 599 343 okwamya mu Buganda omukolo ogutamanyiddwa nnyo bantu ate nga gukolebwa mu nkiso tegukyalabika. Kale mweraba bannange bagamba nti si yakabi nga nnyoko tannakokoola. Kaakati nze bannange ntadde olusekwa ntadde kuba ndabye nga nsigadde mu malye ng'akabangala olw'embeera eyakadde akantwala ekisakkuluba ate ebisibaganye nnaka bulijjo sibye ebintwala akanagguluba. Kakati kanneke ebigambo munnange kambisiibule omusota gwasiibula bwoya. Nsigadde nze Munnabusiro wano mbagaza ekiseera ekirungi era mweraba.